تود وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وتاني كو كوبالي بين الله يا كوبالي جل جلاله تصور بملايو نعم بينج كاتبو كوبيرو ملام وكوبيرو ملام نصا سي بروجرام يو بوكوبيرو ملام أبسنغو وونز 98% تروزا انت بيابري جو نينو كسوكا كوماتشان نينو كوماتشان Nature went to Mubiro so we should chuck by in Chaburi Joe or Zukuka would come macha when they come with him. Ne or Nakuja Kuja Kumacha, Narocha are you? Nabaku Zisi, or together and ho, Unobram Bariba Bay Kakati, Okubeda of Mulam go Rimuram go Tambura go Chassa, see program your government you. See program your government, Gokubeda Mulam. Era okubeera omulamu si programu ya kabakawo yadde omwagala otya eyo programu ya Allahu jalla jalaluhu lidhan kyabbeeyi era kyankizo okwebaza Allahu jalla jalaluhu okubyengera bingi byakyatulekedde subhanahu wa ta'ala twagamba tuli ku nsonga eyokwegatta obusiramu bwaffe naddala East Africa Fetageti ya fisi wano Uganda. Tusoke East Africa yonna abasiramu tubere obumu. Tujewe mbeera eyokwevuma eyokwekakkanya. N'okuvulunga bannaffe. Nitubatakharaja ddiini nitubakafuwaza nitukola ki. Waliyo omuntu nga ye mulimu gwe gwakafuwaza abantu. Nga ye programu ye kukafuwaza abantu. Anta kafir. Guli mukafu. Goli musilamu goli wa mujana goli wa muliro nga programu ye yagufula mulimu kasita usera mboti nga kunyize omuliro ebye tugezaako kulwanyisa baganda bange bitibwa Allah subhanahu wa ta'ala yashigana mu Qur'anul Karim okwewe ebinyanye bivundu ebinyanye bitalina makuru nokuwati ekinye kinene nokikwa ku musilamu nno bwati نوشي مكوبا الله يغانا سورة الأخلاق سورة الأخلاق هي سورة الحجرات من القرآن الكريم باجي ويني يا بماني باسنغو بونجي وانسونغ انتي كوفا كونتاني كوايا سوري مباكا وانسي من البداية إلى النهاية يالي سوميسا أخلاق يالي سوميسا انبيسا كاتي مزيمو كو آية إزاجم سوري الله سبحانه وتعالى يقول القرآن الكريم كما انت ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان الله تقانا جل جلاله ولا تنابزوا بالألقاب تكزانكو نو منو إرينيا إريفون ولا تنابزوا بالألقاب ونكنام وبوبي أنت كافر قولي مكافيري إذا نكنام زيزو الله يزيقانا وصول متفاسير زين جولو وقام لا تكفير ولا تبديع ولا تفسيق تجزانا كوم تنوميت مكافيري تجزانا كو منو مسلم منو نوميت مكافيري ولا تبديع تجزانga كو جمان يد اوساغا بوسازي منو نميتان تنو منبدع نعم فنا تروزي برونجي كوانا في ظنوا بالمؤمنين خيرا نعم لورزا منو تشيرونجي لواتي منو متيكا هو فسق لواتي منو ومتيكا هو امبيرا يوبونونيف abasinga obungi ono basiibye bonna batadde abasiibye bagende basibukuke biawunihi azza wajal saagala babere wano nga balinga bali ku baden aa eyo si irimu entuufu irimu omuntu alina okweyagalira atuule nga tewali amukola ki amusumbuwa ithan looleza munno khaira ekirungi kasita olaba sula saba nnya za kiro mu nzikiriza nga ino muwala gotamanyi oba Fatima oba Sumayya
tuloza nti Sulaimani avamu guest house buliwe chibeda mumutogo nti Sulaimani avamu wenzi ngolabye sumaja ne Sulaimani sawa nyamu kaziki zao ngoma ni Sulaimani yoyo avamu wenzi kati iramba labi bali kumpine guest buliwe wane ndoze zo mumutwego manya nitoli mono nefu kastola ba imamu nga ina gwalina oba mchala oba muwala no mubirozo ne mugenda muntu ali mugwenzi oba mononef manya nti gwe mononef naam buli omwana adam bwabane su e su adhan su nga aloleza banne bichamu aba fasiq yake nyini aba fasiq buli bora bo muntu nga endozai ncham aba aina afaaluhu emirimu je jiba micham yani omukiriza yenna aina okuloleza munne ekirungi ebirungi byerere kakati rumu gazwa tutabuk Ka'b bin Malik mbasira bidde yali taliwo akasera ako wali ebyaliwo batarehe wa ahlu tarikh kakati umbaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam najja nabuza bassahaba ridwanullahi alaihim ajma'in njabai aina Ka'b bin Malik Ka'b aliwa kati abamu ku bassahaba libagamba nti yo Ka'b wanurugezi runji litakabburi aino kwekuruta zokunji oyo Ka'b yiraga nnyo kyobola batazze muki mu lutalo ni wavayo sahabi Mu'adh ibn Jabal namugamba ya Rasulallah wallah la na'rif fihi illa khaira tetuma tetuina chetumanyi ku Ka'b kujjako birungi byereere tayinza kutajja wano lwa takabburi aina ensonga yi kati omukirizo mulungi eva oyino tekawo embeera ku munno numtirawo udhr udhra muterewo excuse imam tazerero chabika mulwadde cheka imam abade busy Yesu gogera nti Sulaimani yo buli wetu muita ku mikolo yera go yo tatuka yera gawera ziteka we embeera nti Sulaimani ali busy hakadha yaishu na mu'minun abakiriza wetu wetu wangara so si kuloleza abantu ebichamu wakadha botujukide chafayo cha Aisha radhiyallahu anha wa arda bwe amaulire gaje Makka nti Aisha yayenze naam ya Aisha yakoze eki yayenze wasuhaba ni bakola ki ni beunya nyu Munafiquni bogira anti wallahi ma salimat Aisha tayawunyi Aisha tayawunyi ni bogira binji kakati mbaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabi musukako nagenda nabuza ku Zainab binti Jahsh Zainab binti Jahsh yali mukazi mbaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam umulala chegeza wano abuza mujawoli naam amugamba nti owai Aisha chitufu yayenze ya olaba yayenze ulili omukazi omukiriza singa bali bakazi baffe wano Uganda nimubuza ku nsonga eyo mama Khadija yayenze niwe gochogera coach Allahu akbar nakugamba bakazi abo benzi nakugamba abo wawase abanyankole benzi tolida yati yao nye chemanyo oyo ya Hei ulile vigambo vyo mchalo mulongo fia gamba inti wallahi la aarif minha illa khair au la aarif fiha illa khair Zainab binti Jahsh sinache maniku Aisha okujako birunji birili taiza kuenda yani muna mutera ochi udhur mune amutera o udhur yani oyuno kufunayo kaudhur kotirako munno noga mentaiza chikolecho nabuza ni mukazi wo mulala Ummu Salama namugamba Ummu Salama binji bogende ku Aisha
Nego chogera kuchi. Umu salama nagama ntulaba nze. Umu salama. Lastu bi khaira. Nze siri murunji kusinga Aisha. Siri murongo ofu kusinga ani? Aisha. Kati Aisha tanikikati ukulachi. Oyubiku nganze umu salama sinza kuenda. Yani mubigambo ya bitufunamu. Muno mutereo uudhur. Yadudaba waliye mbele ilabiseo. Teka kuchi. Uudhur. Tasula chikula. Kakati. Bulibu utegele chigambo echo. Manya intobu siram. Ogenda buku wa saganya burunji. Nobumu bubu siram. Tuliku msonga. Okwega tambu siram. Naam. Msonga nkuru nyo. Nabagamba nti. Ikhtilafati. Zetuina mugwanga. Inja ukana za fe. Tezifirako asbabu. Nisi asbabu fe. Okwevuma. Era. Si sababu fe ngaba kiliza okweka kanya kubanga basalafu swalihin baba ima abana bali baina ikhtilafati zaabwe nyenga sinze ibanga limazinga nsoma ilimu yange ntono je nsomi sianga kunga imam Shafi'i afuma imam Malik oba imam Malik afuma aba Hanifa ne baina njawukana zaabwe fil mas'ala negative fe wanu twevuma hatta ni tukola na hijra tunagamba nze siri salira masli yabo eh tebachi tukanga kwecho mwa usoma mu tarikh imam Shafi'i Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yagena na chaira ku Malik Madina buli joni chibagamba lakini Madina chaira ku musomesa awe ninga payine njau kana fil mas'ala okwegatta chikulu nnyo omumanyo omu aitibwa Rashid Arida yagamba bigambe birungi enyo yagamba enti nataawanu ala mattafaqna alay wa ya'bur ba'duna ba'da fi makhtalafna yagamba enti tukwatagana mu nsonge endala wali ensonge ezijja nga tukwatagana nam ne tukwatagana burungi. For example, nabagwa na example wanu. Muhijja. Offices impiti rivu mugwanga isola abantu emaka. Era buli mwalimu kyala abantu ye business etambula kati buli omu office za anja ulokati. Necho lisanga ko omuntu. Nga kirevu kye yakisaze? Naam. Ne mpaleze ziri wansi, naam. Nagende na kaso na government wa enjagala gende emaka ne bamugoba. Wale kirabye kwecho. Nimagama kati gwine da tukugobye lwansonga kadha wakadha oba nolaba uwina kasiru maali hiyajihi nechi levu chechi runja liku suna yumbaka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam kwa gima zima eye chichi gima zima suna yumbaka Muhammadun yunibetu wevuza uza tutia gechi gima zima kati na wako wata na jeli echibuli wana agenda kusprimu nimagama ntowai wano kusprimu oba wano echibuli akaine chiti vetuwa tole Makka. Walo chilabieko finance yaani ya sente oba gwe kwata sadaka yo ojitwale wali ku supreme ngoli wana kasero ngam kati nze zakaya angejese wanu ni wa Sheikh Ziyad. Sheikh Ziyad ayiza kugoba kubanga bintu yachi kashini kufe abagoberezi okozesa amagezi gafe kyaba banze eva ngamba bayizi banafe tiba jamani nantabi eh tukozese amagezi Allah ge yatua chitufu ikhtilafu ziliwo zilibera ila qiyami saa nefe tuzikozese mbutufu bwazo sintiguni sigenda muwasalamu la kupata ina chilevu naam sima iwa mumfuna nzi abantu eva mbagamba ana ala man haji salafu salihin nikumani haji ya salafu aswalihin nae hakadha kanu yaishun bali bawangala bwebati toyina sababu lwachi munno tumwanu kula salamu yi teriwo jama hii tojina toyina sababu ekuvirako gobutanu kula salamu yange lwakumansala chirivu Sheikh teriwo naam kubanga izibaita ikhtilafat ad-diniya umbaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hadithi ntufu ya gama intima yaishi minkum baadi
فسيرى اختلافا كثيرا ينا انا وانغالا مم بصحابة وانغي بعدي اولوفانيما وانغزي محمد صلى الله عليه وسلم فسيرى اختلافا كثيرا اجينا كلا بين جاو كان ينجي اجينا ينجاو كان تزيدا بين بيتي ديفو مبوانغال يافي ينجاو كان زياري اتغيزاو اتغيزاو ينجاو كان ازا علمية والفهمية انتقر يانجي كمسوغا يا رفع اليدين إيه؟ وبا انسونغا يا من الاعتدال غتفدي كو ركوع سمع الله لمن حمده ميكونو جانغي سيبا وانو وبانجي تا يتا اختلاف نعم اذا فهمية تشي في لا كونزا تدي وان سمي كونو كونفوما لا مشكدي اتي سيتا تيكا توتوالي بيبيو gwentegerayo ebire ya amanyi mugwanga era atatute ntegerayo jama mukafiri aa kino kigambo nkireeta yadde baadhu lulama yaqulun annaha dhaif we baadhuhum naye abalala banene nibagamba nkituufu lumu omu ku bayizi ba aba hanifa rahimahullahu taala rahmatan wasia limahabba وقال نيو امام ابا حنيفه نعمان بن ثابت نعم يا موغالا نيو نكتوكا كاسيرا نستوكا ممبر على ممبر هذا نجا مانتي والله لا اؤدبن كل من خالف ابا حنيفه نزيرو نينا تانيكا اورو تالو نينا كوكوين بوكو buli yenna anaukana ku madhhebu ga Abu Hanifa ngenda mukuba eh yani nti yabalaba nti ayaukana ku Abu Hanifa tali burungi mutwe agenda baku bemboko katuchirete ku regime ya fenu naam atatute madhhebu gange eh ago kusiba nakwe kumizi nozo na eh teka ocho teka wao oli yagamba gena mukube mboko gwe muvume eh kola choko lao teka we chibi yenna na ukana ku madhhebu go teka we chibi chogeno mukola ba mufani se chintu echi chamo ba muchi bobo yagala mukafu waze eh naam yenna anategeera chinyume nawe chotegedde mukafu waze kati omukuba izi babu Hanifa yajja ne raaye yunagamba enti yenna lau adibanna kullu man khalafa Abu Hanifa ngenda kuba ngenda kupanishimenti ngo mtu yenna anaukana ku Abu Hanifa madhhebu ge faqama ahad min alulama omukuba manyi yali yao muhadara nga imamu oyo nasituka nasituka unagamba sheikh soko umpulirize kati omumanyi nasituka nagamba nti owaye ogambye ogenda kuba buli ayawukana ku madhhebu kamusomesawo Abu Hanifa ninechi buzu nagamba buza nagamba hal adaba Abu Hanifa kullu man khalafahu ya Abu Hanifa goli mukulwanirira kati yali akubyeko omuntu lwakumwawukanako yali akubyeko omuntu yenna lwakumwawukanako namugamba la takunga ko omuntu nagamba ibda binafsak fakad khalafta tandika nawe wekube wekembo okwezu kubanga omwawukanyeko musomesaawo takumanga ko omuntu yenna lwakumwawukanako era yabakkirizanga ne bakola munakashati kati gwani avaya gamenti muino tegera ebyo musomesa wange tulifenne bajama kigeza nti teri musalafu yenna assalihin wanubedeka kuba salafu mendegera basahaba basajja banini bitugubira finna eh ba Hanifa ba Maliki ba Shafi'i ba Ibn Taymiya basajja balongo fa batu soka min qayyim al-jawz na balala singa ovayo no sinzira ku kigambo kyo mumanyi omukwabo no kafuwaza abantu tukugamba enti oyo Ibn Qayyim yakafuwaza abantu lwa kumawukanako otugamba enti nedda gwaba soso kwawukana yani gwaba sanidde mboko naam kati ebintu bya dini fenna tugezaako okugoberera eh twewala nnyo okubeera banabida'ati fenna teri muntu kuno ku dunia ayagala okubeera munabida'a
nga mukiriza ina aqida era oja kusanga ebitabo ebimusindikeyo ebitabo ebikulaki ebimusindikeyo jamaa kati bya kumusomesa mpola mpola oba oliawo kumanga sibya teeka oba oliawo anakutegeera ekirevu akirekeko hirawo ayasi bya mpaka tayinza oluusi tajagina bitegeera n'andemerayo yahdi man yasha Allah yakolaki yalungamya gwabeera yagadde jalla jalaluhu. Idhan nataawanu ala matafakuna alaihi, tukwatagana ku bintu birala ebitugatta nga zaka. Toyinza kutwala zaka yo ku supreme ne bagigobala okuba ekirevu yo kiri waggulu oba empale ziri waggulu kubanga bintu bya sente bya finance. Obanze asaye ekirevu nebegenda walina akasente nebatwalira zaka yange, bananga sente zange zizino wano za zaka bukadde bubiri bubuno zaka, nebangoba nti owaayo wasaze ekirevu va wano. Lwaki mu arkani ez'obusiraamu ziri mmeka? Ziri ttaanu. Twegatira ku zaka walhajj. Naam, zaka walhajj. Omuntu oba alese zaka ye tumuwaniriza bulungi, yadde wakukitevira ava kukitebe ejjindi ekyejjindi tumuwaniriza bulungi. Omuntu bwajja ng'agala agende e Makka tetumubuuza nti ovaawa oliwaawa. Ekikulu alese ki? Sente. Nga mashekhe malayo sente zo tugende walungi, otugenda walungi 5 bichi simanyi bajiza 5 sita simanyi bajiza bichi basulamu e hoteli. Kakati lwaki twegakira ku zino arkani zino rukunu bbiri zinesatu netwawukana ku swala? Nomugamba otakusaaza tosala naye era nemukola hijira fi masajid, nomugamba zigina sayira wano nsonga wano nono tutekamu abantu ensonga ezo si nnungi bajjamaa, kubanga amazima googerwa tuli fenna. Obuzibu tubufunyeewa uliza obuzibu tufunye obuzibu ku mitimbagano egyo. Abavubuka bali eyo bannange bazibu ku nsonga z'obusiraamu. Kasita afunayo empapula bbiri eza hadith, empapula meka bbiri eza hadith oba ssatu kwasinzira okwo n'akafuwaza buli kyayagala n'avuma buli gwayagala. Naam, papuleza bili. Kakati waliwo fatwa ekyali mpya ekimanya eri myaka ebiri eva Makka waliyo abo walimu nga bo bambi basinzira ewaabwe okufuluma fatwa, basinzira ku mbeera z'ewaabwe. Kati ffe bannaffe wano e Uganda nakwata eyo fatwa gyawulidde ku radio ku TV naye nasaniko kukafuwaza abantu ba wano. Wallahi bakafuwaza, tebamanyi yadde alifu, tebamanyi bau, tebamanyi yadde kunabajanabba, tebamanyi naye bakafuwaza. Obuzibu tufunye ku internet, tufunye ku social media oku. Waliyo fatu yafuluma negamba nti buli munabbida si kirungi okumufumbiza muwalawo, mufune bulungi bajama. Buli yenna asuma mauledi mbere open kibali bategeeza ekyo ba arwahi bid'a kizdeke wao tetukkirizibwa okumuwa omukyala namuwasa fatwa weto nene gulaba nga ntunu nze ndi kumanya haji ya salaf. Naam, ne wano Uganda ewaffe wano ku bantu betuina wano olete fatwa wetyo ndi omuntu wabali alikubida mubtadi' tumuwa mukyala okumuwasa. Kitegeeza nti fe bajaja waffe nze naawe bajaja waffe bakulira ku mauledi na bonna 99% bakulira ku mauledi e Uganda wano 99% era abo bennyini ne bawasa abakyala, si bajaja waffe abakazi ne bazala bataata baffe bane bazala mmwe. Kitegeeza nti mwenna buliba abina ulharam, kitegeeza nti fenna abo walimu fe bali ku sunna wetuba nga fatwa tugireseeyo fenna tubaba abuna ulharam tuli bana haram, kubanga bajajja baffe bonna balinga ku mauledi era basiramukirirako bangi. Kati fatwa weto fenne tujja mu abina ulhalal, kitegeeza nti nzi naawe tuli bana b'obwenzi kubanga nikaya we yali nfu kusinzira kufatu wayo gyoleese mu bantu. Simanyi oba mfuna bagana bano
نعم تيماني وني نبا سلاف بانجي ابو سلاف تبابو ييتا نني مسلاف نني مسلاف بو سوما كو باساجا او بونا تيري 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 مسلاف يدي يسي مسلاف تساب سبي الله تواليدي كمنهاجي يا ابو كوبانغا انزيبو نعم kati waliyo shekhe wange mukadde wange ono yubayo ono yalinga alifula wano nambuza ku nsonga y'ekirevu ekirevu nanga ba shekhe ze kuva buto njagala nyo ekirevu kuva muvuka era yakikuza nga muvuka oyo shekhe wafe yemujulizi yabingamba si bigambo byange nangamba ne kati yafuna nvi envi zimusiwa bwaba akuzize ekirevu zigenda mukolaji zigina musiwa no muntu nekola chi nego nego nezimalako ne mirembe anotambula na nakati akole chi mama hadhalika agena funa mwatwe ebizibu obulwadde aizo funanga skin cancer oshaka de mitu webitu kati omuntu wadyo obo kafuwaza waje ibada ajagala sunna agala jikola na e aina ensonga yi ise chirevu nafuna envi na ezisiwa wemba ni muswala swala gina fa swala ri farud naam ri farud chirevu kutikuza chiri sunna kati swala mudua Allah zemu chirevu tuli mukusala ali mukweta kulenu anti ali kusunna ino jikuza swala ali mukukola chi afuna nuqsanin fi swala fi muswala tuqala khushu'i tuqala khushu'i fi swala walladhina fi salatihim khashi'un bibakri zab ukubane khushu'i fi swala kati omuduwa Allah chirevu chimusiwa alimuswala na abwate swalaye nezabala la kubanga nzebwemba kumpi noyo sisa sifuna butebenkevu aine chigundia kuta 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 kati ensonge ndala bajama tukozese ku hikma nze mvumidwa nnyo abantu banji bavumye je ntambulya naye wallahi aqulu alhaq ilaykum banagi mazim ati yentambuli ya basalafu bagana bange bembera bente kubya nabo basalafu bannange tebanjagala nnyo banvuma nnyo naye nze kyenjanga nnyo bagamba nti ikhtilafati za firandi open obaka oba butuuka bujja kutuuka shekhe ajja butambuza bini subhanahu wa ta'ala ndi open ku nsonga ya ikhtilafati za fi wano mugwanga waliyo hidden things emabega si ikhtilafu ezombaka lakuba bavubuka bannange tebakimanyi tibashima ndi waliyo ebintu ebyekwese emabega kasita nange enfuna y'abantu 15 nengenda bamukulembeze nampaye emmoloka zange mba nkikubye nenzira ku programu y'obusiraamu fe tuli bajuma ne zuhuri fe naffe tuyina ekibinja kyaffe kati naffe matugga tutandikewo ekyaffe tweyite mannya ki bannange tufune erinnya yaffe wano likwate abantu nga 10 tugendeyo omusente house batuwe emmoloka wallahi tuba twawukanye si eri ikhtilafu yombaka jiategeze ya ilmi wal fahm tuba kubyafe bya dunia ikhtilafati ad dunia wiya kati wagenda bange abanji abasalafu banangi abavuka te bamanyi era tukulira u ikhtilafu tuvuma bakadde baf bano abantu wetu somesa wetu bana abo benka na bazadde bafe no basinga njoba ngani muzukuru wa shekho nekati ndaniko muka kanya okumuvuma umbaka tiyabikolebyo sallallahu alaihi wasallam wa ma'a dhalika yawangala na abantu basiba siyam nabi akhlaqihi wa sifatihi niba siramu kabonna umar sinatandika nokusomesa umar radiyallahu an yagambe nti mukuhole abantu baddeli eri busiramu walau kuntum sawamitun yadde musirise uzo kolo mtu nasiramuka jamanga toyogedde ngatobikude bible ne Quran tunasiramuka na ingiro busilamu ngatwenda chokoze nyombuze ya amir almu'min batia nga bi akhlaqikum e bisa za mu bajamani nabagamba nti omuntu ni waberanga ina ahadithi mutwalo gumu mutwe ne Quran nga ajina bulungi ne tafasiri nga ajina bulungi gaine ahadisi nga mutwalo wano ne banga lyamanga taina mpisa tetumuwa kazindalo tetumuwa ne banga kafuruma khiriji wa saudi nga yakatuka wati kunyonyi achawu yanu wowe saudi bumunyako
tetumuwa muzindalo ebanga ebanga tayina mpisa kasatu kugwamu toyina mpisa akazina kabira haramu alaik kubango gina tabula abantu mibano bakafuwaza bannabwe ne bavurunga gotani koti okusomesa omuntu nze ki zingaze Suleiman Malik kizibu nnyo gyendi okufulumya erinnya ly'omuntu mu kamwa kange nga yayina ensobi gye yakoze erinnya ly'omuntu gyamu okulifulumya ekitiibwa kye mwekiri erinnya lye mweriri ayina abaana oli mukkanya ku muzindaalo bitambula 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 biddeeri biddeeri ayina abaana obusiraamu bwajja kukuuma kitiibwa ky'omwanaadamu irdu inna dima'akum mbaka bino byogere eri mu hijjatul wida' inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun 'alaykum kiri haram okukutulawo oba nokakkanya munno wakutte kitiibwa kye ebyokusala ekirevu soko kireke na ebyokukweyeza soko bireke teka mabbali kubanga ezo ibadati nam naye ekitiibwa ky'omwana adamu banange kya bbeeyi ekitiibwa ky'omwana adamu naddala ekitiibwa ekya shahada tweza kafuwaza muntu ayina ekitiibwa kye kya shahada nam shahada kigambo kikulu nnyo agane etuuse ndaba biri sinatandika nuzi okusomesa shahada kigambo kikulu nnyo bajamani sagala tubalwise muno kubanga wali abantu nabagamba wano nga bo bali mu maka gaabo nyinga bafumbo bali nga batali bafumbo bali nga bafumbirwe waka era bakubuza ovaawa tubadde mu darushi pade mudalu sikumuzigiti ne sheikh yaze ne buseka seka wa muwo wa va wo wo mujoba wa mwenda mulo tuyo za muva kumizidi kuba mwe wallahi ngaba de muzigiti kati abakazi weba tuje bali ngabo tibagala kumanyira darasa uno kudda wakasa sawa biri chitundu sawa biri ana kaba kawedde makubira imamu esimu imamu chitufu yabaddeyo yabadde mafumye sawa meka ero twafumye late era munabo ebamu shekede akati mbanja gala tukwato budde biaunihi azza wa jalla wabutu ukanga nkona ko sheikh sheikh atugamba ar-rashid ar-ridha tinataawanu ala ma tafaquna alayhi tukwatagana ku nsonga nyingi ezitugatta nyingi wayaburu ba'duna ba'd fi ma ikhtalafna nagamba kisoboka era tusonyiwagane tusonyiwagane kwebyo bitufunye mwenja ukana tusonyiwa gani bwembanze nkoze ntegedde kirala mukutegerako zinegenda mu maulid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam obanegenda mu arwah naye kulachi tusonyiwa gani sikuvumagana kumanga nze nategera kirala nze nganze nategera kirala ndi hadha bid'a nam hadha au hadhihi bid'a nesinza kuvuma muntu bwansonga akoze eki abachikoze kabazine insha Allah tugire mu masonga rusi ya fi insha Allah ta kula shahada baganti wino imama disini ne bantu mwe mugendo kutuletera echi yamu mwe kwanda ku muslimu wangaje ku muslimu rafata alfajr ata kusonyie wakati sahaba tunyimisa tege kwa moto na ye nafa tuli mutahayirun hapa tebamumba ya kwa mabe dini eno ayagala obulamu nga butu obulimu buli yatiru safara aghbara ash'atha inanga gubasi ekyokulabirako Allah yakuwa rizki
buli kaseera zikiri ziyitirize bagenda kulagibwa ebibonerezo byabwe niga bagenda okutula shahada bagamba nti bino bimamadi sini naye bantu mmwe mugenda okutuleetera ekiyamu mwekwata ku busiramu wangaze ku busiramu rafata alfajiri sonyie yaani nti tufunamu mu hadithi eyo nti kasita oyogera n'ogamba nti Allah talisonyiwa gundi oba Allah talisonyiwa abejjindi abekitebe ekyejjindi Allah talibasonyiwa kasita okifulumya mukamwako bwotyo esokera ddala min asbab ezivirako gokifulumya oba wetukuza kasita wetukuza bwoti ye khatwarun akhtaru shay'un okwetukuza kabenje kanene tugamba nti Allah tayinza basonyiwa tayinza basonyiwa jalla jalalu oba wetadde mu kifo kya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah yasonyiwa gwani asalirawo Allah nti Allah nomusonyiwa tomusonyiwa kasogambe nti abejjindi ena kasero oba abe supreme abawo Allah tagenda basonyiwa nga Allah agamba ani oyo ayingiridde obuyinza bwange kadi ghafartu la nze Allah musonyiye ate gwe emirimu gyo gyonna nkoze eki njisse kakati olaba akhtwari ezirimu kwetukuza bajama tubeerawo nga ddiini kituufu si yaffe eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala kakati ennimi zaffe zino kukuviirako abantu bangi okwevuma abantu bangi okwekakkanya okukafuwaza bannaabwe ennimi kyola bashekhe Ibn Mas'ud radiyallahu anhu warda yagamba nti laisa shay'un ahwaj tula sijin min allisani teri kintu kuno ku duniya ekisaanidde okusibibwa obuwangazi bwakyo bwonna min allisani okujjako lulimi teri ekisinga lulimi okusibibwa lwino sibibwa kuno ku duniya obuwangazi bwalyo bwonna olulimi olwo kubanga lusse relationship z'abantu lukafuwaza z'abantu luyisa abantu bananfuusi lukoze buli kimu ennimi zaffe zino tukuume ennimi zaffe tujja kukuuma ebitiibwa by'abantu nina kye mbadde ntegese wano era ku nsonga y'olulimi Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yagamba idha aradta yagamba la tadhkur bihi awrat almur'i lisanak no lulimi lwo luno tolukozesa kwogera awrat obumogo bw'abantu tokozesa lulimi lwo luno okukola ki okwogera obumogo bw'abantu fakulluka awrat gwe kennyini gwe wenna oli bumogo ojudde bumogo oli ku banno otambuza olugambo kyonakyo ono omwenzi ono omubbi ono ki ekibayita alqadhfu fi shari'a shari'a egamba nti alqadhfu kwomuntu okugamba nti fulanun zan fulanun sarik fulanu shariba alkhamr nti oyo gundi oyo mubbi oyo gundi oyo mwenzi yadde osaaga oba okoze alqadhfu
era bobanga ogamba nti ono muddu mwenzi nga tolina budulizi sharia egambe wakumi emboko kinana na kakati twewale okwesa ennimi zaffe mukakkanya abaddu wa Allah jalla jalaluhu fakulluka aurat gwekennyini aura gwe ojjudde bumogo na walinnaasi alsunin n'abantu bennyini boyogerako balina ennimi zaabwe balina obuyinza nawe okwogera ku bubwo ne basirise lisanak olulimi lwo olwo tolukozesa kwogera obumogo bw'abantu okakkanya abantu okuvuma abantu fakulluka aura gwe kennyini gwe obumogo golikamu ogwo gwe kennyini olina obumogo bwo bungi obukujudde omanyi bal insaanu ala nafsihi basira omanyi ekiri mu mutwe gwo omanyi ekiri mu mutima gwo obwensi bwokoze obumanyi n'oli ku bantu ovulunga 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 walinnaasi alsunin n'abantu munnaaye balina ennimi zaabwe kasitukakwataako nti njogera ku bantu naye n'abantu balina ennimi zaabwe era bamanyiko obumogo bwange ne basirise nawe sirikako kyolaba abamu ku bakyala sharia etugano bawasa era osaba nyo Allah subhanahu wa ta'ala n'abakutaasa kyabaita almannana almannana omukyala nga ye tasirikako alabisa omugulidde akagoye kati kano ntolo ebiri nze ntolo ebiri ero mwekalekaleko nawe owange munaye anguira mutolo ebiri kuidi bao owange wa 15 kalekaleko mwe naye ffe newaffe twafaafadda mwasinika mu jahannamu era ffe tufuna kinene nnyo mitolo esatu olugoye lwa idi alimanana alabisa omukyala oyo sabanyo Allah namukutaasa era bwobanga ogwidde omukyala sheikhe nga abavubuka abatali mu khitba mwana omugwira ka bujibi bubiri nabu screenshotinga nakati unampadeki nata ku status manya nti oyo goba agenda kulabisa kyosobodde bwewe bujibi bubiri bwewe alhamdulillah kati almannana abantu bwe batyo omukyala bwatyo tukolaki towasa ate osaba nyo Allah nakolaki namukutaasa kubanga oba ogenda bonabona naye ekigambo ekyera ku nsonga y'olulimi naddala nga tukakanya bannaffe gwe kennyini olina obumogo bwo sheikh umu yagamba nti ala saakin buyuuti zujaja lam yaruzuku lhajar yagamba nti abantu bananyini magoloofa abasula mu goloofa oba abasula mu mayumba agayina azujaja agayina amadinisa agaki aga glass bw'oba osula mu nyumba ya giraasi toyina kuba n'amayinja tokuba bantu mayinja nga gw'osula muki mu giraasi oli mu kusumbwa abantu obakubira obakuba amayinja weerabidde nti oli muki mu nyumba ya giraasi bo bwe banasalawo okuddira ne bakuba amayinja gaabwe jama ogenda funa loosi ala saakin buyuuti zujaja anla taruzuku lhajar anla yaruzuku lhajar toyina kuba naki n'amayinja kubanga ogenda kuba abantu yoona omuntu nga ye ayina maasi ge neerabira agake amazambi ye mubbi ye buli kimu ye mushiriku lwakungulu kati musiramu mulungi n'atandika okuvuma ffe abalina obukendeevu Allah bwakoze eki bwalaze abantu n'ovuma abeeyo nabeeyo n'obakafuwaza gwe neweerabira nti naawe olina obumogo bwo kati gwe olina obumogo bwo abantu babimanyi ne basirika busirisi n'otandisa obakuba amayinja neweerabira nti bali balina amayinja ate gwe olina ki ennyumbayo ya glaasi ithan twewala okukakkanya abantu n'okutta ebitiba by'abantu inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum kiri haramu okakkanya musiraamu munno ekitiibwa ky'omusiraamu kiri haramu okuvuma musiraamu nam tuli ffenna abagana bange tukozesa ennimi zaffe bulungi sheikh omu yagamba nti lisa ihfad lisanak nam
لا يلدغنك فإنه ثعبان كم الرمي لولو نرولنا تكيري زنغ الرمي لولو وكبجا فإنه ثعبان مازم الرمي لولو مسوطا سمع يباتو ليفنا وغنبان إني ميزا في رزقو زي زيغاسي أم تكوي سالرمي لولو كوغيرا ولابا الله محمد مبكا محمد صلى الله عليه وسلم yagano omuntu okuvaayo nayogera oba nalaga akamogoko eri abantu Allah akubikiridde gwenovaayo nolaga abantu nti wabikoze era nze nimugezi nnyo kano kano akawala kano akapya kano akemmere kabalema muli bafala nze nakamaliriza dda munangamba ki era mundaga omulala ani abasumbu wanze mbikwasaganye nobeeranga gogugo gokulangirira amazambi go na nukamba nze wasajja mwefu fulani simuina sent ze sina sent na yenze wakazi beni kwa saganya jamani Allahu Akbar abevuga nino ze abevuga ze nafate kulevu za mwemu abemiri ze niku wakazi abevuga niwe wana mwantu nga Allah ya kubikiri diye chilo Allah mbaka Muhammad sana gama inti umma ya ngeyo na waafa Allah wakujiso nyua bo na Allah wakubaso nyua kuja kuye na avayo na kulachi nilangiri da tukizeko okwebikirira Allah kubikiride nima zeni mugezi kakulemye okubanze najimenye nyumba zina manyiga najimenye ngo yabalemeze najimenye ile ebintu nabina Allah yakubikiride ekiro ozwa kumata otugamba bigambo oyo Allah tamusonywa haramun kiri haram Allah okulachi kujalo kumusonywa kubanga Allah yamubikiride navayo murujude nagamba abantu nze byabalemeze nabikwasaganyiza zina muvumye mumutya nti mumutya oyo sheikh mumutya nze namulazeeko nemulaga newaabwe namulazeeko wali omuntu nga ye gugogwa kutambuza lugambo okakanya bannaabwe ngeakwata simu wadi ate bagala nnyo abasaaze nakubasula nga ali mu swala ekifaananyi amanyi olweggulo gyakasibira n'agenda wali ku bbaala nga sula alina bbeero aina mumanya amanyaga g'omwenge aina byanywawo namukuba kafanya kati nagridinga nasasanya ku mitimbagano okubanga gwomulimu gogo Allah ino kulabisa Allah mbikiridde muno wakuba Allah yakuwa kasimu amaso asatu n'omukwata booti sheikh wa mumulaba uyo aina gwamide naye oyo sheikh wa meuyo kati oyo sumaya siba wowe kati siba wowe bakola kyawo التجسس ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا واسم رونو لبيتبا قوات أخوبا جماعة شيخ ملابي سوا كومي أو سوا أبودي أبودي شيخ ملابي سوا نيوغو يشيروا وإمام وفي الله أمتكومي هلياو ساو ويندان سياجة نيتا تشيتك دي برونجي تشيبكي دي نقاب Nye vude munu nga siwa ibada nga siwa kusuma Qur'ani akula chao kastobe nendoze yo mutuwegu manyuri fasiq uli mwonef tuli fenda tukume nuza enunje yiba nafe dhannu bil mu'minina khaira musida muno mkiriza muno mubele ko mtele mu dhannu enunji okumoro reza mweshi runji ha imamu msawa zino sawa nya aline fatu machila bikapade mudarusu ambuli ilako ngo muwala teka waka gambo wako ya denze niwe khituba yange ne teka kari yaka gambo nti imamu mbalabye na echila bika omukiruzo mutufoto wakola ya degolabye chitala guteka ochi kugambe nti imamu chila bika alimusomesa Qur'an al-Karim obayi alimusomesa adhikari tuli muna kukumi amusomesa urunji wal Allahu Akbar Allahu Akbar teka uwe mbele wacho teka uwe mbele yo wenzi Utekawe mbele ya guest house. Ya debai mide guest house. Utekawe mchewe ka imamu. Just avaku masi ne na iti rako wangu. Hakata kanu ya ishu na salafu salihi. Ne katife. Kasto ulawa imamu. Ayimili denu muwala. Sheikh ngonyo jesimu. Ante avuka mine ngombo ya me. Tulabise. Mine ngombo ya mavuka tulabise. Imamu nukutuwa kumutimba ganyo boti. Manya nti buli woku ati akatambi ako akakakanya sheikh oba imam noka postinga buli wam wallahi ofunako buli
oba otandiseewo gundi banka yo yamazambi kuno kudunia nobo ofa oba ofunye banka yo eyebyonono naye ngeri jariya etambula butambuzi ila qiyami saa nga Allah gina kubuza kati omuntu olabe munno agude mistake wale shekhe wafye omukuru yasabidde omufu atali musilamu edduwa gunokatambuza shekhe wamulabye kono yakafuwa dedde uyo shekhe wabitegedde anti mubakuva isi wabitegedde bityate shekhe gundi yasomedde katoli wamweduwa nokamuweereza wallahi kasito kikolanga niye yakakkanya muntu nga si masulahi ogenda imana yamal qiyama Allah kubuuze manyi tupapuka nnyo mu ddiini notalowooza ku kitiibwa kya munno alina ekitiibwa kyakoze akimanyi nti shekhe olaba byemutamanyi nze kambagambeko fe tutambudde mu bantu bangi kasito obeera mu hadhara nga nnene kati nga wano muli wano mumpaga nnyo era ninza okugera ekigambo nga tekiriyo naye lwakuba bwemuli nzeonza ogamba sina kyentya ne gavumenti sigitya lwakuba mwemuli naye kasitanva wano bwendi atandisa okwejjusa amasimu gatandise weyita kisebu aona kati buli bwobeera mu hadhara yabantu bangi ng'omuntu nawe obeeramu n'obunafu kyega shekhe kyamususseeko eyo nasomeddwa kubanga buli obeera mu bafu eva tusomeddwa ezo Allah musaasire kitegedde embeera eyo kati kyega yabadde mu omusiraamu mutereko uzur mutereko kagundi ako nesikuvaayo muliro buli omuliro hatta notekawo nerinnya lye shekhe kigambo kinene okuteeka erinnya ly'omuntu mu bigambo byo yesinza kugera erinnya ly'omuntu wano shekhe gundi yadde nkogerako kirungi kiba kizibu nnyo kubanga erinnya lya bbeeyi olukumidde ebbanga olina famire katibana omuliro gwe guba mungi kimanyi kati wali abagenda okunvuma wano abagenda kunkafuwaza temunkafuwaza bannange njogera ebigambo byebasalafu we batyo bakolanga ebintu byabwe shekhe wabanga asomye edduwa nasomerewo omukaafu omushiriku ye kenyina kimanyi kiri haramu okolaki okusaba nefe tukimanyi fenna na naye okimanyi nti ate tekikkirizibwa nze nfiiriddwa maama wange si musiraamu saba allah audhu billahi min dhalik nga si musiraamu naye ngambe nti shekhe omanyi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tata wange afudde abadde si musiraamu mushariya tekukkirizawo wennyini gwe okusoma edduwa egamba allahuma bashiruhu binnar allah musanyusa n'omuliro kubanga tuyinza okuvaawo shekhe netwekuba ono ali muhusiniye afiirwa tatawe si musiraamu otandika dduwayo eyo allah afudde si musiraamu audhu billahi min ashaitani rrajimu saba allah mu omuliro ya rabbi amuteeke omuliro ya rabbi yadde dduwa ntuufu era yedduwa yeyi yennyini yesaanidde nezindaku aveewo agende oba kyogere mu mutima naam naye kati ovuddeyo shekhe omukakanyiza okoze eki wallahi naqul wa nahanu ala alhaq wala nuridu minkum jazaan wala shukura tubagamba nti enkola eyo sinnamu sigamba nti sintuufu naye sinnamu bwekibanga incidenti ebaddewo shekhe for example fena tuwaabya tukola ensobi netuwaaba kullu bini adam khata fena tukola ensobi naye nga kati sulemani maliki nkoze ensobi netegerekeko abantu nebagiraba bwevaayo osomese ku nsobi yange toteka mu linnya lyange toteka muntu oyo ate omufuku ate abeera nedaluse matugo oyo gwentegeeza oyo obukanzi oyo notekawo n'embeera eyo jama oba osusse nawe indaka aib wal uyub gweke kulluka uyub ojudde obumwogo gwekennyini walinnaasi alsuni n'abantu balina ennimi zaabwe okwogeraku naye basirise kati eyo edaawa gyetugezaako okubeera nga kikulwanisa ne tutuuseemukko ey'obukyayi n'okukola kinoleeta ebigambo bingi oyo yayirako nemujjana nga akyali ku nsi ebyedda kati kamanyumiza kano akagambo katono nnyo mu hukumu ya shariya kiri haramu naam mu busiraamu omuntu okujja n'akusaba okusonyiwa oba okusonyiibwa naam
mukyalawo oba omuntu yenna oba mwana naye mutata nsonyiwa nkoze ensobi nsonyi nozza ebyamabega nozza ebiri ebyamabega nti olaba kati nze osaba nkusonyiwe naye omukazi gwosusse nelulini twakabivaamu wano nakusanga na imaamu nga mulimu bwenzi kati ebintu ebyo byesaagala ebisobola okusonyiwa neluli negundi nakusanga ne fahadi neluli nakusanga buli booleeta ebintu ebyo olaba allah tabikujjukiza gwani ajjukiza omuntu ebyedda kati omanya otya nti yakola tauba bainahu wabaina allah kati twerekera okuleeta pasti z'abanaffe ate tetuwaaliwo nga bakola tauba nam si mu bubi naye nakul tugamba nti amazima gasigala ki mazima tulekeraawo okuteeka omuliro mungi mu ddiini eddiini si yaffe kyekibuuzo kyembuza abantu ze eva kikakudde butuka muŋambako netusintusaala nze abantu mbabuuza nnyo neŋŋamba nti gwe obusungu obujja wa ssebo noolira nga oyagala nakuzijja mu ddiini n'okunkuba embooko lwakuba empeere zange ziri wansi obujjawo obusungu obwo n'okunvuma nakuba ekirevu kyange kyekiriiwo ojjawo obusungu nze neewunya obusungu buvaawa kubanga tulina kuba ne huzini tunakuwale sona zombaka muhammad salama abantu tebazikola ki tebazitambuza tunakuwale naye al ghadab ntunafuna n'obusungu mutimagana kutta kumalewo veewo ene ddiini banange kukyukiza enyo ddiini siiyo nam enyo ddiini si yani siiyo ya allah subhanahu wataala nawe tusaba allah subhanahu wataala akkirize omulimu gwe gwetukola era tongeremu edduwa allah subhanahu wataala atusobozese bino bigambo byatwogeza abantu babitegeere batufune bulungi si bubi allahumma namuse mpaka muhammadun sala sallama yagamba unsur akhaaka daliman au madulum munno musiramu munno mutaase yadde mulyazaamaanya oba bamukozeeko obulyazaamaanya ne bamubuuza nti tugenda mukisa tutya nga yakoze obulyazaamaanya okumusomesa okumugaidinga kati omuntu aba avudde nagamba nze nabbye naye nze ffe kyetuwagala nga tewali avuddeyo namuloopa awo tetukola na gundi tetuleeta abajulizi kasita avangamba naye nze oba nabbye haddi nekolaki nejjaawo kati obanga omuntu yaze nagamba nabbye n'omutegeera olinave nagamba nange banzibye ekintu kyange sheikh omusiraamu kasita oli avuddeyo nayerangirira ono tumugamba owaayo haqi ye eri eno naye kasita omuntu navaayo nga tanayogera nti nabbye netumwayiriza ewali obuzibu awo obudde buweddeyo bajamaani aqulu walilmu inda allah tunaddamu insha allah imamu badde nsaba muhadara eno tukyuseemu ku lunaku sheikh nabanyodde wano twafunye programu ku bilal fm olwokusatu kuva saawa biri mpaka saawa nnya ogwekiro ku nsonga yaffe egata abasiraamu etufuna ne programu era ku odi kampala masidi ya gadafi ku lwokutano saawa 10 inshaallahu taala ne ku gtv tugenda gitandika inshaallah nawekyo mbadde nsaba imamu tulowozeeko tukyuse ku lunaku bidhin subhanahu wataala حياكم الله جميعا السلام عليكم ورحمة الله